Eti nze wano nyina akakodyo ke ngamba bana Uganda nti waliwo abame ensolo bbiri ezatutega. Waliwo empologoma ekutega nengo naye nekutega. Empologoma egasiwumula nenge egamba nange siwumula. Kuva bbiri mugumu. Naye nga buli omu kubba agamba abantu be bansaba. Eyambadde ettaawo lya yero egamba abantu be bakolaki. Neyambadde ettaawo lya bbulu naye egamba abantu be bakolaki. Be bansaba myaka abiri nga basaba ggwe. Nsi kijimbulire. Kaakati ngenda ku kirala anti nagaye tunuulira principles satu one defiance etaliiwo ekiwaanyi. There is no defiance. Nenji kutandikira temwewandiisa ye ne yewandiisa. Temulonda ye naalonda. Ezo za issues enjagala oyogereko. Tudde ku unemployment. Anti abaana bakusokoleto. Olwokuba tebalina mirimu. Kituufu. Talimbye. Talina mulimu. Naye nze situtte mulimu gwo. Kubanga guno ogwange gw'okimye. Baaguranga kiggundu ne tuguvuganyiza ffenna. Njala tewajjayo mpapula. Najjayo. Ogwo baaguranga. Abalonzi ne basalawo ani abaakola ki? Ani abaagutwala? Tufaindinge minisi z'okunoonya emirimu. Nzikaanya naawe. Twogere ku agriculture. Nze nabadde e US. Saavuddeyo bwentyo. Nayogedde n'aba Starbucks coffee. Batwala $65 billion worth of coffee every year. Naye asinga ava Brazil. Kati ne Vietnam yeeyongeddeko. Naye ng'okimanyi nti ffe tusinga quality ya beans za Arabica coffee ezisinga obulungi. Ontegedde. Nze mu appropriation ya budget ejja. Yes, nadi zimubadde mugabe mwanyi. Naye nga mugaba quality embi. Era nayo zife twatuuka e Dubai. Nga kosti y'ennaanansi. Omanyi kosti y'ennaanansi e Dubai? I'm told is it $5? Nedda sebe. Egula emitwalo ena. Wano egula mmeka? 12. Why don't we export ennaanansi? Nakitandise. Era olwedda empeereza mu Europe. Nyina purchase order ya $1,000,000 1,800,000. Nja kuwa abantu emirimu. Why? Omulimi yenna alina ennaanansi zirina akatale. Two. Avocado. Omanyi cost ya avocado mwenna muli mu Europe awo. Avocado emu egula pawundi bbiri. Ze sente mmeka? What is mutuwa. 2 pounds? Close to mutwaro. Close to mutwaro. Wana avocado agula mmeka? 10. Omanyi abantu abalina avocado? Ebyo nagambye ebyo biri ku bintu bisatu. Defiance, succession debate. Kubanga waliwo abaami baba biri abeetondawo nti buli mwaka ogujja be balina okuvuganya ate omwawangule. Omwayefuula ey'ekyanga omwawangule. Abazibakuba emiggo. Muli kazuula nti kazannyo muli kaaba. Nzira ku kiddako.